atenze sigenda kwesimbawo era nabagamba ddaze sigenda kwesimbawo naye nga nakibagamba nti ngenda kubeerawo Bobi Wali Kyagulanyi nja kubeerawo ndoza buli omu alina choice ye era nabo bajja kuvaayo kyemayi abamu bwe banaakiraba nga kyetaagisa bajja kuvaayo nenze nga Irene nvuddeyo era ngenda kuwagira omubaka Robert Kyagulanyi era navaayo dda aga amateeka saagawagiddeko ddala era sigaagala era ndabira ddala nga gasaanyaawo music ate nga mwetujja ekyokulya mwetuweerera abaana mwetujje buli kimu ffe tuli bayimbi emirimu emirala tugattako migatte kakati osalawo oleeta amateeka agatujja mu music kitegeeza oyagala tusaanyaawo so kakati ezo ensonga ezimu kuzinyiiza ate nga nzinganzi ebyo byonna byakulemesa ndowooza muyimbi kubanga aga amateeka lwaki gajja kati gandibadde gajja webbak oba kulemesa oba balabye nti tulina kyetukoze mu music oba kisimanyi so aga amateeka ffe nga ffe tegagenda tusanyusa era tetugaagala kuba ffe munaaye okuyimba akazindalo mwetujja buli kimu era mwetukoze buli kimu ne famire zaffe mwezi surviving dde banze munaye mba nina okukwata akazindalo ate nsobole okuweerera omwana oba omwami aweerera omwana Mami Irene briefly gw'omuku bakyala waiwa ekitiibwa mu art omuntu ayinza kwebuuza kiki ennyo ekikuwalirizo ga nti naye kanveeyo ku netafaali ndyongere ku ekyo kyembadde nkola naye tafaali nalyongerako dda ndowooza mu lulimba lw'engule ndowooza walabanga na featuring ate nze omubaka Robert simuwagidde kati namuwagira dda kubanga ajja mu paliamenti era nze omu ku bamukubira campaigns nga ajja mu paliamenti so kaakati ekyo sizze buzzi senga ojja olaba vidiyo ze mu campaigns zonna zonna buli we yagenda nalingawo era nga ndi naye era nga mukolera campaigns kyamba kyamuzuula mugwe nga muyimbi munno okuba nti ovaayo noweeteeka mu maaso nga nti yes this is the right person to go with ebiseera ebisinga nze njagala nnyo omuntu aliyimirira ku mazima buli lwayimirira ku mazima waliwo ebintu ebimu omuntu byayogera nga mutufu ayimiridde ku mazima kitegeera bw'aba ayogedde amazima ngaate nange kyayogedde ng'omuntu kinyiga bwe kiba nga kinyiga era mbandaba nga ali ku kituufu okujjako bwe kiba nga tekinyiga aba tali ku kituufu naye ng'ali determined ate ayimirira ku mazima wange lakubulabika tongoberera nze nali navaayo dda ssebo ekigendererwa kye ekyandibadde ekigendererwa kyange ayogerera nze atandisobodde kwogera ate nange nenjogerera abatasobola kwogera ssebo leta mulayini nga babaleeta babalaga nti bano bali mu bifo bino bamanya bwegati that is what is there okegera change it okegera so if you don't want to change then tuleke twogere kakibula nti no ffe tetuli mu kutya this is a revolution kino twagala tukikole n'abaana baffe kijja bayamba okubeera ne future bwe tuba nga ffe tuvudde nga president bwe yakwata abasajja b'abiri mu musanvu n'agenda nabo ne balwana nga baagala otereeza eggwanga era ne president Bobi Wine akyogedde kunagamba yes museveni alina ebirungi bye yakola era ffe ffenna tubimanyi naye kimutabuseeko kati ate ffe abaagala museveni ffe ate ffe tumwagala ddi lwaki tulaatuule awummule naye bali abatamwagala abaagala afe obubi abaagala agende obubi be bamugamba lemerako ofe bubi kuba baagala oyisaawo ebyabwe oba okitegeera so ffe abamwagala eno ku pipopowa nga Bobi bwakugambye ffe twagala aveeko bulungi adde lwakitula kitiibwa kati ffe ekyo kyetutegeezaako okubuusa bo kati bali abayaaya abamuli okumpi abadaala bo baagala kulaba nga waali
Kubanga tuvude sawa zino kubanga kati sawa zino tulina umbrella. Luli twalite tulina nyumba mwetukunganira. Ngane muganda afene bwatuita tetulina yetukunganira. Muli wagenda bajja tukubatiyagazo. Nekati yatukolera amaka, natukolera ekika, natukolera nyumba fena mwetukunganira. Yesonga lwachi sawa zino tujane confidence ya manyi nyo. Ateno ekirala ya olutalo runo. Olutalo runo lw'ebyobufuzi oba struggle eno. Bobo wene yagitandika omu. Era ne nga olaba churches zonna zonna pastor atandika ka church katono mpola ne injili jegendo koma jekomange nyikira abantu abegattako banji era mbategeeza nti abagenda okwegattako sifepeka bakyali banji era nga banji nya abagenda okubeera inspired begatte ku mugendo guno kubanga abo kino kyabantu oba friends abagala enchuka chuka kino kyabantu abagala enchuka chuka si kyabantu abatitizi kino kyabo benyini nyini abalwanyi era abalwanyi ngaffe nti olaba tuvudde mu ghetto ne tuvayo nga tetuli bana babagaga tetuva mu family za akabi tetuina connection hiyo na nene tufuka abakabi kakati sawa zino tuvuddeyo kugamba tusanyuse aba abantu abatufula abakabi nga tetubasa sudde nga tetubaguliridde ne tugamba katuje tubalwanirire tuleme kukoma bukome kubera nti tuli banene mu music ne tujene mu politics tubayambeko tubawe amagezi engeri gye tuyinza okukyusa kyusamu ebya bufuzi bya gwanga bya fita corporate kubanga tusobola kukama nti nga tojiwa mazi nga tusubira okuvaamu amata kyoko jiwa ebiwate kute eryoka evemu amata oba oyagala sente ku luyimba lwange nze luyimba lwange mukka gwange gwenzisa teri agulinako buyinza okuleka katonda n'olwekyo gwayagala okujja ku sente soko ndage nange wenfuniramu ompakiremu oba ndyenzi kute ndyoke nfuni nsobola okussa omukka omungi gwonosobola nawe okufunaku akasente gavumenti yalwawo singa tetereza dde etteeka lya copyright ne bino kati ebibatadde ku bunkenke singa tebibakanga kubanga singa tulina sente zaffe singa tetulowooza nda kugenda eyo kati nze bansiba gundi simanyi kyansibya essimu zange bazinzijjako oluyimba lwange baalucupula simanyi na baalucupula bandaga luyimba lulala nina nze nakwata lulala kati wene tukole tutya omuntu lwaki abonabonera mu nsi ye tulina kunoonya bannaffe we bali nitubekwatako osanga katonda alikeera ku makya n'akyusa embeera naffe netubeerako bulungi tulasobola okufuna emirembe mu nsi ye tomanya ebintu bya katonda bikyuka okumanya bikyuka omuntu ekintu ekijja n'amaanyi ate tekigenda n'amaanyi ate tuli banyimbi nnyo ngaabayimbiobugambo butono tulageko ku luyimba ffene tuliwo bakukka ekikwanyi kibabulire bwe nti tetuli bakukka lwa nsonga ffene tuli kitooke nti bakisimba nekimera nekissa ettooke neriggwa ekyo nekitaddamu kussa newalinda kirala nze natandika okuyimba ennyimba okukola erinnya mu 1994 paka kati nga siva kulayina ate sirinnya nyo tesika mbeerawo bwe ntyo n'olwekyo gavumenti ebyo ebyoluyimba olwange olugamba nti olwansibiza ndi nantabotaba lweyekwasizza nantabotaba naye ojja kussa omwana waffe bamukuba abayimba nti emboko zake kati nsonga ki egamba nti nakoze okwo sikubuulirira okwo kusomesa erinnya nantaba gavumenti ani yagiragira okuyingira mu bika by'abaganda nevunaana erinnya ebya nantaba mu kika ky'abaganda yo neemanya gwe mba ndiyimbidde ani oyo mu buganda atumwa erinnya erimu erinnya erimu tumanyi ndi lya musu ate n'emisu nagyo gyakyuka mulimu emmangala mulimu emisu emirala kitegeera si lya muntu omu n'olwekyo tusaba gavumenti oba eyagala tufunamu sente tujaziwa singa betutute ng'ekikulu netwala netujjako egyemisolo emibi netuteekako gye twetesereza era netongoza etteeka lya copyright neribanga likola netubanga tufunamu nange bwe mba nfuna siraba nsonga ngana kukuwa kubanga mba nfuna kyekituufu nye tetufuna abaagala kutukamula bukamuzi mwana ebintu bino mubiggyemu ebyobufuzi mubiggyemu ebyobufuzi kubaffe tuyimba nyimba zaffe ate mulina okukimanya nti gwe ne waba pulezidenti si kumuyisa mu maaso ne waba pulezidenti asobola okwogera ekintu eggwanga lyonna ne litakimanya nekimala omwaka nekiggwako nga abamu tebakitegedde naye nze nenyimba oluyimba olu lumu lwokka ensi yonna n'abaana n'abazzukulu ne balusanga n'olwekyo nze nsaba gavumenti etutwale luna bulungi kubanga tuli bangi ate n'emigigi emito gijja ekyomukisa omulungi n'abatukulusa abatubonyabonya abatandise tubonyabonya nabeera baana baabwe nabeera bayimba n'abeewaabwe nabeera bayimba tojja kugaana kuyimba kiri kitone omuntu bwomugaana okuyimba kitegeeza oba omuganyi n'okufuuwa